kola manyi nte chintu kulya chintu chikulu kuba chikuma bulamu obuto bwange nalyanga chitono ngecho chiruma mami mero kujimpane sirya ngolu sinkubwa nokubwa nalisirya nyama ngana ira nyabafuba ngalwe bakusenyame wakanya bagwa musawunze nangulire ensonzi nanjigirizo okulya okukuta tera sizanyisa nga byakulya nti kuba obulamu tubufuna mukulya buli kwambala na kwebaka nenkulanga manyi nti obulamu bwange kwekulya ng'olupulaani zange byenkola nebyenjiya nkolera lubuto naye raba bwe nkuze nesenga mukama ngamba Yesu wayatufirire naswazibwa nga yali kabaka yansomesa kukulya ky'omuntu abeera mulamu si lwa mmere tera obukaka ebitiibwa obuyinza ebitufuula balugu tulibireka obwakabaka bwe si kwekulya nti oba okunywa tera ne lwalijjo kunona baba balugu talibanona kyokolaba nfuba buli kumakya nfukamira nesaba mukama omponye omwoyo ogulimu enjala eneme mugikusa obwokulya guleme okumpabya omwoyo w'emmere omwoyo w'okulya Yesu muponye abe wala mu makubo gye mpita ne mukuweereza kuno nayogera kikukulya kuno w'okukasa enkumu vva mu kkubo bali bwe twalokoka bwe twasabanga n'okuweerezanga mukama nkumubazaye lwa mmere aniita mujjukira yaweerezanga nga sinza businza noona yayimbiranga mukama ate nga mwesigwa naye lumu yakolawo konsatine musalate yajjuza obulokole n'atamwa yayingira akaliyoki kati azina yeyambula ngoye eyayimbiranga mukama aniita kati yayimbira mmere kubanga omwoyo wemmera kulimba nti bonaalya tokutolo n'akuliisa ekyekkumi basisita abalemesa okufumbirwa tibalinze babbima batya okusambula osiga ne beesunga okungula nnyini omwoyo w'okulya ndeka nze yantamu kababe basumba tabatya nti oba batalisa balumba abadde omwesigwa n'omusanga kabona nga kati akolera mmere kusabirwanga kwa nnusu mitwalo atalina abiri tosabirwa olwo n'anoonya ennyiriri ssebo ezimuwagira mu buluvu bayibo n'agisoma nga agiwunzise kubanga ayagala emmere ate ne bw'oliri otyo kukkuta ku makyo bifuluma kale ekigambo kya nnaku era kiyungula ensiga omuntu okwagala emmere n'awaayo omwoyo gwe manya nti luli kya ogwo mubiri gufe budde eri mukama kiriba kya nsonyi omwoyo gw'okufa olwakamera obumere gugobe kuba mubi omwoyo w'okulya nze yantama omwoyo w'emmere mubi buli muntu osaanye omwewale kukujjako amagezi wenna n'osigala mu mutwe galya yuda isikaliyoti yatunda mukama kuba okulya gekaza omuddu w'erisa wamukunguza bigenge baabuwe nze okumanya kwa ntama ne mukkanisa gwegirisa buli lwekulembeza okulya ne bannabbi b'obulimba b'olaba bwekuleesa ebisiyaga ne tufuuka abagwenyufu buleeta n'entalo ezo mu mawanga z'olaba
Omwoyo okulya mwe gwambala batufuga Omwoyo wemme ebubaganya na kukuta Omwoyo okulya mwe bamwana inchi ne mufa Omwoyo wemme kuba abakulu balwanira mmere Kangu gobe mbaganda bange Omwoyo wemme Paulo kumube wala Omwoyo okulya mwe Nemu mikwano jange Omwoyo wemme Roji saloni kumutalize Omwoyo okulya mwe Nzo kumanya kwantama Omwoyo wemme Muli muntu asanyo kwe wala Omwoyo okulya mwe Abe mikwano tufube Omwoyo